Godfrey Kirumira omuku basajja abagagga mu kibuga Kampala yawadde ka baby ka Rema gift ya kakadde akasente za Uganda. Mukimanyi bulungi nti over the weekend mwena amawulire twagaba wadde nga galaga nti Rema Namakula yasobodde kubanga azaala ka baby girl era bakatumye ali ya sebunya. Yazalide Hamza ka baby girl era Hamza yabadde musanyufu nnyo. Wabula oluvannyuma lw'okuzaala kano ka baby bakuteka baby kano ne bakyalira omugaga Godfrey Kirumira asobole kubanga alaba ku muzzukulu. Kubanga Dr. Hamza abamuyita taata kitegeeza nti omwana aba muzzukulu we. Oluvannyuma lw'okulaba ku muzzukulu, Godfrey Kirumira yabadde musanyufu nnyo okulaba ku muzzukulu aliya sebunya era yamuwadde gift ya kakadde akasente za Uganda n'amusabira n'emikisa blessing. Era Rema Namakula naye yabadde musanyufu okulaba nti ka baby girl ke katandise ne blessing ez'amaanyi. Omwana tanaba na kuweza mwezi naye kati bali mukumuwa gift za bukadde obwa sente. Ekyo kiba kirungi era kiba kirungi ddala. Hamza yabadde musanyufu naye okulaba nti ka baby girl ke kafunye emikisa egy'amaanyi. So esonga zuva ezikyo bwe zikyali, bano bakyagenda mu maaso n'okuselebratinga ka baby girl kaabwe ke bazadde oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka nga bafani babuza Rema kiki toyagala kuzaalira Dr. kyekigenda mu maaso. Ebigambo byali bingi oluvannyuma lwa Dr. Hamza Sebunya ne Rema Namakula okola embaga eyali ey'amaanyi. Bafani batandika okwogera ebigambo nga babanja Rema Namakula ka baby, naye yasobodde okubanga akikola kati agenda kukomawo asobole okubanga akuba endongo olw'ensonga nti abadde abuzeemuko ku stage. Abadde abuzeemu kati agenda kuba akomawo tumusubira okukomawo na bidi asobole okubanga atambuza ekintu ky'endongo. Lydia Jasmine nawe kakati abantu bakubanja ka baby spicy oli kuki baba banja bu baby nawe mwina okubanga mwetereza. The pass UG kwetu kyali era gwatana ba kusubscribing ankujukiza nti subscribing onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona. Baganda bafe abali mu diaspora abali mu Singa Oman take Dubai Saudi Arabia chemukola chamanyi obaka ba mtu batu ufuna bulungi. Baganda bafe abali wano waka namwe chemukola chamanyi dala wano the buzz UG with the number one edutainment channel tuba tuogera ku creative and performing arts music analysis ne commentary abakugu tuba nabo wano tuba tuogera ku current events tuba tuogera ku nyimba mpya tubera ne interviews ezaba celebrity bosinga okwagala nosobola kubanga omanya ki ekigenda maso mu bulamu bwawe.